Uganda, BYOGERE! Emmere, embeera yatuuka ekiseera nga tokyalya mmere. Oluusi nga tolya, abawala kati wewe babeera ne pati. Tebalira ddala. Balya just buntuntu nga breakfast, onafuna breakfast, ate bagenda n'okupati zino za dina dina. Olw'okulamba tebalya, ate nze kyanzikalubiza obulamu mu masiri ennyama y'entigga, ate nga eyaabwe yeri basic meal, ennyama y'entigga, biki ebyo, ebisinga bye baali balya abandi basibirya. Mabyanga nkoko, bijanjaalo, n'ebintu ebyalala, magi bwe bityo. Naye ng'ebiseera ebisinga, ate ng'omukazi ono munafu mu kufumba. Ono omusirira boosi wo. Munafu mu kufumba. Wafumba Monday, agaddemu ofumba nga Friday. Ayaga musajja agule ng'emmere okuva out, out, out. Ate bwe bagireeta, agulira out ng'omukozi togenda girya. Atayagala. Kyo takyagalira ddala. Ya ddala? Akambuwala. In fact, olweggulo bwe baagendanga out ne bagula snacks okulya, nga muzeeyi amanyi okugula shea yange. Kyo aba atuuka ogimpanga omukazi omuyo alekala mu Warabu ayita mabawe kali kalit lamin hai yani eyo omusajja ati yo no omuwala la afini yaha kyakikimpe kimpe omusajja olabakayania mpaka muzeeyi lwawangula n'ajja n'ateeka musowaani yange Marion, this is yours, eat it very fast. Kiryemangu. Mukwatagana mutya? Gwe totandika kulowooza noga nti onona ajjirira olwo. Muzeeyi yamanya embeera ya mukyala we, history ye n'abakozi ab'emabega. Kati ate nze we nagendayo, baasooka ne batuwa ku training, ate tunagenda ebweru. Twali awo ekyali wajjala ku unique hotel ne batutraininga for like a week. Ne batugamba Omwarabu kyagala kino, kyagala kino. In fact, omuzeeyi ogenda okuneesiga ebyo byonna yasettinganga kamera kuki? Mu nyumba. Yasettinganga laptop. Sasooka kumanya. In fact, nalabanga buli lweggulo bavaawo bavaawo bagenda. Ate nina okukola mpaka ssaawa ssatu yondi nokangende neebake. Kati muzeeyi nantega kamera. Olwo yatega kamera mutabani we omu ku balongo nja muyita Kato. Baali bamuta Yazidi. Yatera nga basoma kale medicine ono Yazidi asoma wa doctor then muna asoma dentistry. Kati Yazidi atera nga sigala ewaka bamufuga afuga ye. Kati wana sigala ne Yazidi nali mufumbiro nga nkola. Ajja alina iPad ye bw'asoma bw'asoma. Anajja kati nze we natuuka engeri gye nalimu omukakamu. We nabagamba bampita Marion. Oli Christian ne mangandi Christian. Oli Katolic ne mangandi nedda. I'm a born again Christian nga tebabitegeera. Ne magamba from kani ogamba my mom is a Catholic. Ne nkisalira awo ne banjagala nnyo. Ne bagamba you as humble as Virgin Mary. Kati nze navaayo nga bampita Mary, Mary, Mary. Kati eyo omulenzi we yajja mu kiyungu nampita Mary, are you busy? Ne mugamba yes I'm busy, what is it? Ekyanyamba nga wo bamanyi oluzungu. N'agamba kalas, kalas, kiwedde, kalas. N'agenda. Mutima ne gunkuba, n'agamba lwaki ono? Aze. Aze, ni muntu mukulu. Mutima ne gunkuba, mba nkyali awo ddakika lya zinaita ttaano akomyewo. Mary, talshwa, mujjamu katono. Ne neekanga. N'agamba naye ate ono simuva embuto, ajja kummanyiira. Kumbe kamera muzeeyi ataddeyo ekola ki? Emulaba. Emulaba. Kati kwa kumusema nekwata mu kikato gali musambu. Kaana kato? Kulaba kakwa. Bajimu baina emirimu. Musa Yazid, what is it? Come and tell me. Olwo nkambu wadde. Nambuuza. Olwoza simanyi talishwa ekitegeeza ki? Why should I come? Nenga nzija lwaki? Lwaki abazadde babeera wano tongamba talishwa, talishwa. Nti jangu jangu. Namugamba, okay. You want me to come for something bad? Not so. Namugamba kati kyagenda okola ngenda kuloba abazadde bo nga bakomyewo. Yakakanana ati kansa iPad. Mary, Mary, please, please. Should I kneel down? Kamire, kamire. Namugamba tesitonsobiza ntogenda kiddamu nja kusomwa. Nangamba I promise it will never happen again. Peace, we make peace. Namugamba it's okay. Nankwata mu ngalo ne tuwekola ti. So mukulowooza kwa Marion, olowooza nti omwana ono yali ajjiridde mu nsonga ya kutandika kwagala mukwano? Omuto? Omwana omuto bo 98. Kati bwekyo ekyali. Naye muzeeyi wadde yakiraba kyakifulumya, yakyogera oluvannyuma nga nsonga zituuse wala. Kati yalaba ng'afukamira n'amanya nti ono alabika okwaziza omusango.
When I left, I knew. I took camera recording on the sound. Okay, okay. Wow. So, yeah, your incidents were different like that. You are more. The third chat damu could be a voice from a sexual assault. You're not. It was a damage for Namunumba. Kakati, otunyumiriza ko mukwano gogu wasulanga ne mu room msiranka akugamba kubyafa byabakozi abaliwe mabega ti akugamba konti baliwo okutwa okwagera mu mase mabega ebitu mwabitukako ngamba kugambe madamu no aganyo kali yano kutugunya abakozi mubyenja ngakumemmere nako ngameka Mama, not to so Malango, Yanni, I is open up at the Median Tunnel. Over no Kuvuma, Okua is a chota cause, been to wear with you. No woman, Omoon to not Omay or Gendo Cola, Cheta Ganovera focusing, where those of Iliwamo, Donachikson, were ready or not stressing to missing a family. Yeah. Naka Jato, Moon to go over Coleta, Nakumalaka, and Median Bessin, and no more name go around the world. Okay. Once of Chalo, your chair. Onakule nakaka santi murado wogo. Anyway, murado wogo ni wapi chuo? Wafuna chimtika kustress ni waka pressure. Awa bako waya. Nakule chimtika chitali cha abodi chuo. Kwe yangula ukuleka na kuku agula kwanza olawa inakofu. Yanataka mo luala wa. Luala. Luala. Orona inbize ndi mchiyungu na ingolola abana nga bagenda kuswimming abalenza abo kati nebambuza swimsuits zaabwe ne towels ne slippers in the parking nabo balinga nga ba baby buli kintu ino kimuteera mukulu omuwala omuwala balinga gold nemba nga mpunze juzi na kabichusa wardrobes nyingi sora kugamba nti bana kiteeka takuwa budde bwakwerowooza ojjukire olwedde njala ekuluma budde bugenze tonalya saa zinanga mwenda kumi tenafuna lunch ngova kumacha paka saa mwenda breakfast ojifuna saa zoyagala naye ewa breakfast chai mukalu nakagati kabanga chapati z'ebitano onaalaba kokka mpaka saa mwenda nga mugabanye kyekimu nga ne bali kyebalidde anawe nedda Kamukozi, wali banywa amata, omukazi yange anonywa amata. Ebyaddala. Namala emyaka ebiri nga sinywedde mata. Ebyaddala. Ebyaddala. Nenga gajja. Nga weegali. Ng'ogafumba. Nga gafumbira. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Freedom yona nanga Marion. Eat whatsoever you want in this house. You're part of us. Olimu omukufe. Yacho nacho oyagala. Na yengo mukazi. Oh mukazi, yanzwe no kumabaina. This is my house, the new bayangi. I'm the manager of this house ngawe kuba muchifuba. Eh? Nanga mba sija college. Kurana gana naye. Ali kugamba ngoli akachikugamba ku dining. Ngamushu de bantu. Nedda yachinga marvanyuma. Alina mzee afude. Mwanza nga wali afula mulunjuru mzee wavao. Abanga yagalo kulomba. In fact, we don't to have an enormous. Nakun to know you. A Chanyan by name Malako contractable launch. Omamia Holacom Radio Danian Airlines. We are retiring and our Gulao agency. In fact, centers the Gulao agencies are Chala. And better we are called by jobless Naka William Chala, your colonial brother, we are managing. In fact, we are family Amushal Basha Jordan. Family of Chala Bagaga, Union, we are managing. But on Chala now, call on a brother, and after sending Omwana capital. Mami na gula agent say, kati baba alina ane ticket as a family. Bagenda anywhere in the world. Baba gala. Paka baba na fa na imuzi na mchala wa. Baba na paka baba weza 24 years. Ne baba kwa tangu kwa sasuli. Kati ndalinga ne freedom weo. Baba gala nyota ambula. Chaba ya mumale ya soka maya fumbira Abu Dhabi. Then oyo mulala second born yafumbira ndiyao kwa wedding ndiyao na agenda America kati buli kaseera agenda buli kaseera bagenda freedom tinafuna kwa ne kuba kwa ku ndogo na nango rusi sikola nyo noli yako ne baba kuwachi bakuwa assignments nyingi nyonyo edinisa za wezibanga bonala bokufa mpaka wali na wagazi atenga bidinganga nya one part eno bagambe yodiro yoka E nyumba yonayo ino joza madinisa kati ya niyozichuse okore emini momenji mbatevali obako mawa ata agamba
Waka ukama nchia kinja kujia kebele. Kata kakasa kebele after yuguli chokola. Ya janoru gayo na wakulachi. Wako atako. Wabira we mfufu. Yena amalala waka uka mnyumbo wawo. Kati olebi enje bilibi wasulanga na vi. Baba fayo kwa hebyo gori kadama. Watu ita kadama. Gori kadama shagari. Either way. Wako atako. Soko nyumizi. Chigambo cha kadama chivawa. Chitigeza houseman. Mubu Warabu. Lwachi chikute nyo. Nochi ulianga buli omwachi manyo. Nanti wala buli wali wamu buli kanga Middle East lava konsache. Chigamo chimwe echo? Chimwe echo. Wow. So kati waga mbagwe kadama sulao? Kadama. In fact, normal lofa yone echi nitu chocho nange suwete no. Okuva mu room yono ya gado kumusa kumu toweji watu ulamu. Shofi, why you look at you? Take it. Sure. Keep it somewhere. Nkatunga woyamba de jacket bukasera kana. Noga nti ebugu mulindi bubikamvumuze ko anonge ne kola akalimo wali. Ngu ofuna woteka amanye chungu yacha chiba cho so kili. Eh. Aha ofuna kagira no teka no teka mabega wolo chi. Biadala. Yes. Atanga ba fulanti ba Krista yo bakatu ba Krista yo manze. Naiche nali ora ona ina kagenda yo the following day just mutaba nyomu kamuyita waswa naye bamutayazana aina alaji aina ngeje yenyanyala mbuli chintu in fact teko aba yakadde okulya chintu nga chapati eti nasanga chefunyiza musaide mu tachiria awaba gana aina alaji aina asma aliya wembera zenzibiza kutegeere mere jali delero enchato damu jibugira naji tasobola. Mm-hmm. Kati nze we nagenda yo nga aba agenda okulya tata wasoka na ngamba agenda ku balcony eyo mwana wange ayagala kulya ebyaddala yangamba Marion my son wants to eat nga tekitegeere twalyanga mu kiyungu my son wants to eat we first go to the balcony enakwe zasoka nga tekitegeera kyategeeza oba nga okitegeera nti tebayagala kulya nga bakula bako banenya nyala byaddala kati nangenda ndo baso ko mara nanda wako kubiya gokusatu ogwo kunana nkwata kumpona namsa Mary where are you going namugamba tata yanga muboge na kujanga nenga ku balcony o maro kuyando ke kumeo mara nanga no the struggle abwe chicho you are all human beings nze nagenda ofayo nga yazanya yanga tudda ndiyanga tudda tuli kumeze muna yanga tachina ko nga bazadde bachikuriyeti nze wow. Abana bantwala nga sister wabwe sagala mpulinga. Kubanga ngokera kumacha no wenabira tibakuliddemu ya dakasu tibaina kibalabye nti obachanja bulekiretira omuntu okwenyala batinga benyinyala. Bonga baba zadde. Abazadde. Bo bali balozo ngo mwana na yawe ino ku mutima. In fact chatu ketsera nga wefumbe chintu mama bwe kyali afumbye ko nga bakisima nga it's better than for mom. Huh? Atanga mukazo kyamu isanga bobe nyonyonyo. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.